Nasa Road chechimu kufumu chibuga Kampala ibisingo kuwa mavuvuka bayiye eno ne Frank Kato omukubi w'ebitabo ya kakalabize mirimu gye katatu buli dente papula ze bakozesa bazigula bweru wa gwanga era nga bazigula okusinzira ku dola America bwegula empapula zino bazijja bweru bannafa abazisuula tusuula okuva mu bayindi abazireta mu gwanga abesopianizi walonde bana Uganda abaina capital wabwe empapula bazigulira mu boxi era nga buli boxi ne bei yayo okusinzira ku mutindo gwayo waliwo boxi ya cream ngena ajigula emitwalo 12 songa empapula enjeru ya mitwalo 13 n'ekitundu na kusubula zirimu ebika ate nga bingi kalolo boxi nga yetundu emitwalo 13 nabawo 13 ekitundu babawo 15 n'emitwalo 2 waliwo ekyuma ekiteeka line mu mpapula zino era nga ku kyuma kino yosasulayo nusu kakaga buli box bwamala kuba line azibala nazisengeko okusinzira ku bungi n'obunene bw'ekitabo oba kiyite kwaya kando papula ku papula papula ku papula nyinza okubala kwaya mu ngali buli kazingo otesemo empapula 10 n'entungo obuzingo busatu eyo gyempita kwaya 1 n'eteekamu obuzingo buna eyo njiyita kwaya 2 okubika ekitabo gwe mutendere oguddako era nga kino akikozesa boards zagula ku 3 n'esatu ekitundu waliwo eddebe erisiba emabega w'ekitabo nga lino buli mita ajigula wakati w'13 n'14 nga buno nawo buva bweru wa gwanga akaliba kisinzira ani yasuubula kubanga n'akaliba nako kava bweru waliwo akatonda 4 3 5 5 mita eyo mba ngula buli mita mita gyengula 3 3 5 4 naye kisinzira yasuubula ddi mabo gwasa ku kitabo kungulu amusuubula wakati wagumu 2 n'ogumu ekitundu bwamala ebyo ekitabo akitwala ku kyuma ekikisala okujja mu sayizi gy'abayagala nga kino kiyitibwa cutting machine wano buli kitabo kisasulira nusu ataano nga kisobola okujja mu ofiisi ewo gye mubeera gye mutuula nga biyise mu process eyo nayo yonna kati awo kisinzira ebitabo okoze bimeka kuba buli kitabo kyajja nga singa 5 5 okukisa atubulidde ebbeeyi gy'asubulizaako ebitabo bino okuva ku kwayo esooka okutuuka ku yookuna onagamba nti ebbeeyi nerabika ng'eri waggulu kyokka ekyo kiri kityo olw'ebbula ly'empapula mu ggwanga kisinzira ebbeeyi eriwo okubanga ebintu byewaffe kuno ku nasi ebisinga bisuubulwa mu ddoola kati kisinzira reeti ya ddoola ki eri ku bbeeyi kikali ng'essaawa zino ddoola eri waggulu abantu baati okusuubula ebintu olw'e Kenya nti Kenya yali mu butabanguko ne bakwata ebintu byabwe ensonga lwaki kati olaba empapula zibu bizinensi eno eriko ekiseera kyayo era ng'ebitabo bikuba okusinzira ku bwetaavu bwabyo n'ekiseera kye tuba tulimu okusinzira ku dimandi eriwo njakira ku makya nga banoonya kwaya 1 kiba kitegeeza nja kukola kwaya 1 nkeere ku makya nga banoonya kwaya 4 kiba kitegeeza kkola nja kukola kwaya 4 ate akisinzira okukola brown oba ebitabo ebyeru dimandi kyeriwo oba obwetaavu bw'abantu ki obuliwo katagamba nti amagezi okwagala ne capital biwetaaga okukola bizinensi nga gy'alimu kyokka olina okusooka n'omanya wajja ogenda okutunda ebitabo byo kiyite market kyetaagisa kubanga ekyokusooka nga alina obwongo kituyita amagezi amagezi ge geeyimirya mu buli kintu ekyokubiri ne kikiki kyokola okyagala w'ogatta ebintu bibiri nti olina amagezi n'okukola nti kyokola okyagala kibategeeza ojja kusobola okukola kyokola ssebo emitwalo 3 gakumala okutandika bizinensi eno ng'oluwa kutandikira ku kwaya emu yokka era ng'obugumiikiriza bwetaagisa kuba tofunirawo ebbula ly'empapula kwe kusoomooza kw'abasinga okusanga yadde ng'ennaku zino amasannyalaze gabalemesa waliwo amasannyalaze lwegavaako n'owanga tulina woogenda kusala ebitabo bina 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 biyisibwa amasannyalaze ng'abali mu mafuta naffe n'amafuta gaffe gaba amasannyalaze alina abantu basasula okumuyambako ku buli stage ekitabo gye kiba kituuseeko agamba nti omulimu guno gumuyambye okumuggula obwongo nga n'emikono gy'awukozeemu gimuyambye okukulaakulana ng'omuntu ne bizinensi ye kyensinga ogwenyumiriza mu buli wookola ng'omulimu n'okufunamu emikwano n'okugaziya obwongo ate ky'oba osinza okutagitinga ye kigundu yasini akola ku kyuma ekisala empapula atubulidde nti ekyuma kino kigula obukadde 6 ekipya yadde ng'osobola okutandikira ku kikaddekadde ku bukadde nga 3 buli kisaba kisalira nusu 5 era ng'olunaku asobola okusala ebitabo 1000 kale nerimu avuuka abanyoma emirimu bizinensi yiyo y'emitwalo 3 jokka ndi Julius Kafuluma ku Lwabukedde TV agafuna.